dembe lyange n'okulwanirira struggle nti nze navaayo n'eryo bannaffe abata nava makomera abakyabonaabona. Guno mulanga gukakata ku bamemba ba Parliament mwenna aba NOP abawera enkaaga oba abawera 5-7 plus, please mbasaba n'obuwombeefu. Newankubadde muyina ebizibu bingi nnyo, naye mujjukire muyina abaana abayirawo mubiri. Newankubadde muyina ebibatawanya bingi, mujjukire nti waliwo abaana abayirawo mubiri saazi na bali mu ntala batamanyiddwako mayitire nga baliwo ku lwammwe. Okubeera ku Parliament gwe n'otula n'okajjala ng'okimanyi nti eri abaana batalina kyakulya nga baafa, abalala babaziika ne gye baziikira tebamanyiiyo, tekiggasa kubanga ensi ekutunuulidde. Mulina okulwanira eddembe ly'abaana abo bave mu makomera. Mulina okulwanira eddembe ly'abaganda abamu bonna bali mu makomera. Katugambe ga Honorable Ssegirinya. Honorable Ssegirinya muntu nga ffe era akola ensobi, oba ayina ensobi ze yakola. Ayagala ekibiina kya NOP, ayagala omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo bamemba ba Parliament mwenna ab'oludda oluvuganya naddala aba NOP. Muteeke Parliament ku nninga, omusajja bamuwe rights ze bamusumulule ave mu komera anaawozanga ava bwere kubanga muna Uganda ng'abalala. Bwe baba atakanya munyo eyatta abantu misana nga ne video weeri, ni ate Ssegirinya watali bujulizi bulaga nti yatta abantu ngaamusibako misango. Olwa n'eddembe lya Ssegirinya mu ba Parliament aveeyo. Kuba tulugunyiza Ssegirinya mu ba Parliament olwa ateffe eriyenje oba bannayuganda batalina mwasirizi. Kiri kitya? Awo nno saagala kulwawo. Nja twala obuvunaanyizibwa buno okubasaba n'obuwombeefu mwenna bannayuganda. Kigwero kitandise kiti. Mu nsi yonna teri musajja asinga kutya nga Yusiri ti bahabulota bayisira mutabani wa Kalekezi. Ensi yaleeta asanga bisibe y'asinga okutya kubanga n'ebigambo bugambo bimukankanya n'agenda mukamugwanya n'atula okwo n'atandika okweraliikira ebigambo ebyogerwa. Mu kino ntegeeza ki? Njala bategeeza nti mwalaba wiiki ewedde ebigambo byali bingi nnyo ku social media baganda baffe aba gurupu ebadde etuzannyira emizango nnyo egitunyumira egisesa egiyigiriza wepo n'egitusomoza tulaga biki ebigenda maaso bayita Twitter babizonto abadde abana nga babayingiddemu ne babasattula. Kino nno njala kibagamba kiri politiko, tekyabadde nti kiri ku ssente oba kino. Okusattula bizonto yabadde enteekateeka ya gavumenti ya NRM nga bayita mu bantu baabwe ab'omunda okusattula bantu bano. Era njala bagamba to confirm to you that abantu abayise mu bantu bano ababiri abaavudde ku bazonto baweebwa ensimbi n'okusuubizibwa ebintu eby'enjawulo okwawulamu ekibiina kino nga balowooza bagenda kikuba wansi olw'ensonga nti baagezaako nnyo batiisatiisa ne balema. Era ne babasiba n'obasiba ne balema olw'okuba nti akuba owaakuba awumba engalo kyabalemerera naye ne bagezaako okwagala nnyo kyo kiko kyawulamu okutuusa lwe basobodde kyawulamu. Saagala genda nnyo nti details naye njagala bagamba nti abantu abasigadde ku mulamu ababiri okuli abasigadde ababiri abali ku mulamwa era abasigaddewo abali ku rutinza abalala. Kuno kwe kuli omwami gwe bayita Ssebwanja oyasigaddewo gwe bayita Senior Zonto. We Paul n'oli omwami omulala era eyasigaddewo amannya go gagenze gajja kujja oluvannyuma. We Paul n'omukyali yasigaddewo n'omuvubuka omulala gwe bali ku rutinza eyo gye tuyita comedy official oba comedy gye tuyita Bizonto comedy official. Abasigadde bali kubyalo kubanga nina information endaga nti bano ba state mafias abakozesebwa okuba nti ba distracting abantu balowooza nti abantu bano si balungi mu society so ng'ate kyali kigendo kya gavumenti kwawula mu Bizonto olw'okuba nti bo babadde babakomerera ng'ensobi ze bakola okuzoogera kuziyisa mu ngero wepone mu nnyimba okuba nti baswaza gavumenti kwe kusalawo gavumenti bayingiremu ebajjeko bannaabwe basobole okugwa ne bagamba nti buli kintu kibeerako omutandisi waakyo. So mukulu Ssebwanja ono ne munne oli Senior Zonto bwe bakola ekintu kino namukyala yasigadde n'omuvubuka omulala gwe bali ku rutinze eyo gwe tumanyi ng'abantu abaagale ku ludde lw'abantu abasigadde bali ku byabwe ekyo nkibagambye nti mwaddemu omukono gwa gavumenti era byonna ebigenda mu maaso simanyi ebya contract simanyi ensimbi nedda ensimbi zibadde zibaweebwa ekyo si kizibu kyabwe. Ekya contract njala kinyonyola bulungi mu nsi engunjufu contract zonna bwe ogenda okufuna omulimu bakuwa contract. N'omanya nti nina omulimu nemba sikoze nina okusasula ku nkomerero y'omwezi teri muntu atayagala contract. So banga bakwasa contract si ekyo kyabadde ekyekwaso ne seresiyale ekyekwaso just bano babadde mu mukono gwa gavumenti okwagala obayuzaamu. So buli muntu yenna abadde ayagala enkyukakyuka era ng'ogoberera ebigenda mu maaso mu bulamu bwa bulijjo please sigala ng'ogoberera Bazonto origina basigaddewo anti bagambe yawukana ku nswa yawukana ku mugendo yefuka kaasa. Ekyo kimaze. Mukuru yose utabasimu tanu wakarekeze mu kigura rugi cyaryo njara kugamba kumamba manyo kuno kuoli